Wewala amannya gano wammanga, Lugojamye, Nsidikanjako, Tamalaako. Newakira ku ddyo sisobola. Jaberi Bidandisali. Jaberi Bidandisali yali PPP, yali mu UPC. Yali mu UPC. N'avaamu n'adda mu movement. Bwe yava mu movement n'akola PPP. Omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni yaliko mu DP. Naye yali mu DP. N'abeerako mu UPC nga yakulira abavubuka mu UPC. N'abeerako mu kibiina bakiyitanga Fronasa. Ki ekibeeze awali embwa mu maka g'abantu? Okuba birina byeryawo. Bwe biggwawo. Kakati Nsibambi mbwa yafuuse ng'embwa. Mbwa. Nsibambi mbwa. Bye yali alya ku mmwe byakoze ki? Butereevu nkwaniriza nate ku Focus TV ekyenjawulo, ngamba nti abali mu kisiibo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Baganda baffe abayisiraamu, mmanyi nti essaawa ino yatandise akikola mu kwebbirira, okola kya buhereere kuba Allah ye asigala akola ki, asigala akulaba. So nga ate n'Abakristaayo Abakatuliki, Mukama mulungi kiseera kyonna era ze embeera ze. Ndi n'abantu bano babiri, ono Kojja, ono Ebuloni. Njagala tukubemu toki mu ebyo ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda, naddala mu paati ey'ebyobufuzi, nga tukola ku history. Nabagamba nti bw'otajjukira gye wava oyinza obutamanya gy'olaga. So ekindeesa Kojja ono okulaba nga tureflectinga ku bintu bino ebigenda mu maaso ne bwe byali emabega. Essaawa zino tulina story ya Apollo Nsibambi, era nga y'omu ku abo, sorry, sorry, Yusuf Nsibambi, era y'omu ku abo ababadde ba, okay, abadde nnyo mu limelight. Ndowooza okuva akalulu we kaggwa abadde nnyo ku ma TV, ku ebyo biki, paka bwe yavuddeyo n'ayogera nga bw'ajoyininze ekibiina kya NRM officially oba publicly, ensi n'ekitegeera. So bwenjagala tukube torch, tukuwe ne abo list yaabo abadde bajja nga bava mu kibiina kino ne badda mu kiri, badda mu kino, badda mu kiri, era reaction y'abantu ebeera etya. Kojja, sooka okubuze ku bantu. Bayiba Focus TV, mbalamusizza. Mwebale byonna bye mukola. Bali mu bisiibo byaffe byombi. Mukama Katonda yababawo ekisinga obulungi, era n'abo bonna abasobola kuyamba abo abateesobola, Mukama Katonda abasasulemu emirundi ebiri. Okay. Ebron. Mbalamusizzaako mwenna abalabi ba Focus TV. Nga bwe bagambye, omanya n'eddoboozi, Ebron Bayan. Neyanza okubasisinkana nange tukakanye ku birowoozo. Kojja omumanyi? Omanyi butereevu. Aha, kirungi wali omulabyeko. Kojja, tuli ku nsonga ya omusajja gwe bayita Yusuf Nsibambi, naye nga njagala tureflectingeko n'abantu abazze mu bibiina bino nga bali mu bibiina ebyenjawulo, bajja bakyukakyuka mu bibiina ebyenjawulo okutuusa omulabi asobole okukitegeera bulungi. Abantu bennyini abazze mu byobufuzi nga bajja ava mu kibiina ekimu n'agenda mu kirala, ava mu kibiina ekimu n'agenda mu kirala. Anti abantu, nja kusooka kuba nti abantu mbategeeza bamanye era kibayingire mu bwongo nti ekibiina ky'obufuzi si kika. Si famire nti bakuzaalirawo. Ate ne famire we bakuzaalira, Omuganda alina olugero olugamba nti oluzaaliro si bukuliro. Ewe bakuzaalira osobola okuvaawo. Babe bangi ennyo, kuba bonna abali mu Kampala tebalina wano bijja, bajjamu buzi. Ebibiina by'obufuzi kiringa kisaawe kya mupiira. Omupiira we guggwa ate tewali kiba kikusigaza w'osambidde. Ate era olumala okusamba ngodde waka. Njagala nakubuulira kino nti ate omupiira muzungu yali agukola, yagukola bubi, nti bw'omala okuteeba eggoolo ate tocelebratingira mu ggoolo mw'oteebe. Ekituufu. Ate ocelebratingira oteeba wano nosala n'ogenda eri mu nsonda. Ekyo ekintu kyekimu kyenjagala abantu bakitwale ekyo onankani bwetambula. Ebyobufuzi babadde bangi nnyo. Tolina muntu wa byabufuzi gwoyinza kuŋŋamba nti ono yali mu kibiina gundi mwe yazaalibwa, mwe yatandikira ebyobufuzi bye. Okuggyako omuntu omu gwe mmanyi yekka, ate yali mu kibiina ky'ebweru eyo, bamuyitanga Mandela. Yali mu ANC. Ne Nyerere yatandika Chama cha Mapinduzi. Ne Kenyatta yatandika Uhuru. Yes. Era olabye awo abantu bavuya badde eno badde eno bava eno badde eno. Naye wano mu Uganda abantu babadde mu bibiina emirundi mingi nnyo. Waliwo abaali mu KY. Olwaleero abaali mu KY tewakyalina omugondagawo. Waliwo abaali mu DP. Nga ssaawa zino bali bakola emiti bali miti. Eyo DP eyagitandika baali bamuyitanga Jole Jo Kiwanuka. Baali ne n'omwami baali n'oyo gundi Ben Kiwanuka we baali. N'abantu abalala baalinga bana. Naye yasigaddewo yali agiddukanya nga mutabani wa Ben Kiwanuka nga basuubira ajja kuba wa muggundu. Wa maanyi nnyo. Bwe yatuuka wano yaddamu NRM. Gwe bali balowooza nti agenda okusikira. Era yasikira Ben Kiwanuka. Yes. N'amaka ge gabadde wano wali e Nalukolongo. Kati baasendawo n'entaana eri awo wabbali. Eya Ben, eyagundi, ey'ebijja byali by'abawaka. Eri awo wabbali baasendawo kati oba ndabawo waliwo oba paaki batulirawo mmotoka. Mmotoka. Awo mu maaso ga wambi, bayitawo Wambizi. Bayita kuwambiza awo egindi Nalukolongo. Opposite nayo around there. So abantu bakyuka mu byobufuzi ne omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni yaliko mu DP. Naye yali mu DP. N'abeerako mu UPC nga yakulira abavubuka mu UPC. N'abeerako mu kibiina bakiyitanga Fronasa. Yes, Afronasa. Si Afro, Fronasa. Fronasa. N'abeerako mu kibiina bakiyitanga Uganda Patriotic Movement. UPM. Yagenda okujja wano ng'ali mu National Resistance Movement. Ng'ali mu National Resistance Army. Army. Okay, yes. By then yali Army. Yali O organization. Kati yafuuka movement. So kati ebibiina abadde mu biki? Bonna abali mu NRM balina ebibiina gye baava. Batono nnyo abazaalibwa mu bibiina. So omuntu okukyusa ekibiina kiringa bw'okyusa gwe kati toli awo oli mwana muto naye oyinza okuba nga wakapangisa ennyumba mu bifo bisatu n'okusukkamu. Naye ate ekibiina lwaki osuubira omuntu obutakivaamu? Kojja awo bannayuganda bawuliddemu olukwe. Olw'abaani be baba bakuteeka gye bawuliddemu olukwe. Bamala kuwangula n'olyoka okyuka. Yes, bamala kukuba kalulu. Kukuba kalulu. N'olyoka ojjukira nti nikyo kino ekibiina kirungi. Kirungi. Anti mmwe mulina kye muyinza obutalowoozaako. Era ekyo nina gwe nakigambyeko nabadde nina interview emu gye ndiko. Wano mu Uganda abantu baagala nnyo okukulaga nti bakulumirirwa nga togenze na kye baagala. Balaga nti bakumanyi nnyo. Bw'ogamba nti bamaze kuwangula Nsibambi bamaze muwangula okukyuka. Kyali kyetaagisa ki Nsibambi awangule? Kyali kyetaagisa ki? Kumulonda. Bamulonda. Bakulonda ne bakyusamu ne bawaneko ne ku mulala. Kati andi bw'oba w'omulala kitegeeza nti ono temukyamwagala. Kati wabawo kibasinisa mannyo nti ogenze. Muba musirika ne mukireka kubanga we mutaamuweeredde mwabadde temukyakola ki? Kyetaagisa okutema amasannyalaze. Wangi? Kyetaagisa okutema amasannyalaze nga wagawa abantu. Wakolera abantu amasannyalaze. Kyetaagisa okugatema. Ogatema onoggyayo ebikondo byo. Ogambye najjayo ebiki? Ebikondo by'amasannyalaze. Ebikondo bye. Yateekayo. Kakati mulaba nti mwe basiru. Olwo balubirwa abantu bo. Mulaba nti mwe basiru kati. Nga bakuwaddemu ebisanja bimeka. Ojja toyogera by'otamanyi, tebalina bisanja bye bamuwadde. Nsibambi abadde tekinnaggwako n'ekisanja kyabaddeyo. So tolema kugamba mbu yabamuwadde ebisanja bimeka. Ekyokubiri kye mulina okumanya. Bwe muba mwe bennyini mwe muŋŋamba nti ebikondo bye. Kati ate bwe biba ebibye mumuvunaana ki? Yakolera abantu b'e Mawokota. Ekyo okijjawa. N'abawa. Okijjawa. Ng'omukulembeze. Kakati nkugamba kino. Omukulembeze omulungi bakuwangula. Ebbali ebintu by'okolera abantu birekeewo. Era ambulensi gye balekere. Lwaki oba ogitunda? Nga Lutaaya bwe yakoze. Lutaaya naye anti ono si weekakuuto ono we Mawokota. Omukulembeze omutuufu. Kakati nze nkugamba kino olwaleero. Singa ogula ebintu nga bya mbaga omuntu n'afa nga embaga tennabaawo mugenda ne muzimba ebirala ne tenti. Ekyo kya njawulo kojja. Ekyemboga kyanjawulo n'Ensibambi kyeyakoze. Kati Ensibambi kyeyakoze njagala okitegeere. Saagala bwe tuba twogera ebintu bino tuwakane muwawa twetaaga ng'ogenda kuwakana ng'onannyonnyola abantu. Naye abantu abakuleka mulina obubaka mulinamu omuluvu. Ebintu ebyo wali yadde alina obireka. Bwe tunaaba nga twogera ebintu bino tunnyonnyole abantu bantu bategeere. Nsibambi bw'aba nga yajja amasannyalaze gali kati nkubuulira oyinza okuba ng'oyogera lwakuba nti ebintu ogwamu bigwe ffa. Kati nkugamba yes nkugamba kino kukwata ku masannyalaze. Amasannyalaze gonna bw'ogatwala mu kitundu kiri mu buwandiike nti gwe agaleese buli agaagalako gwe gwatuukirira. Singa bamuconnectingako without your consent bamuggyako. Era ne bavaayo ne bagamba ono agibweko. Nsibambi bw'aba yaleeta amasannyalaze ku mirimu gye mu area ye abantu ne batandika okugaggyako nga bagakozesa nga tabakkirizza okuggyako oli anaaleeta obuwandiike kubanga buli gwokkiriza wabaawo obuwandiike obukola ki obudde obwo yano bagirako kojja bamala mukuba kalulu. Mbadde ndowooza nti oyagala kuwuliriza bye njogera na lwaki bamuggyako nga wabadde okibuuzizza. Kati okuggyako omuntu anajja n'obuwandiike consent nti Nsibambi yamuwadde naye ate yagatuggyeko yekka yajja okuba ng'avunaana. Naye bw'oba tolina bbaluwa ekakasa nti ggwe gundi Nsibambi yakukkiriza okujja ku masannyalaze oba mu kiringa n'amazzi bwe gajja mu kitundu. Bwe kaba gajja mu kitundu bonna abanaakozesa ku main gy'oleeta consent bagijja ku ggwe. Gundi National Water bateekako. Ate era oli bw'aba omanyi nze munansonyiwa nja neenyumiriza nnyo mu ggwanga lyange. Nze ndi Muganda. Yes. Omuganda agamba nti nannyini kakomo. Wakakusabira. Wakakusabira oteekayo buteesi ki? Alina n'okutemako omukono n'agutwala ng'akaagala. Era ffe bw'abanga mugambye nti Nsibambi ye yaleeta amasannyalaze neewuunya nnyo engeri gye mwayuuyamu nga mugasaba. Anti mukulembeze singa ali muntu wa bulijjo eyagaleese kyalo tekiwulizika naye omubaka wa palamenti abantu bamulonda agenda abasekire kati abasakire amasannyalaze ate lwaki agatwala obugutuuta omululu. Kojja ebigambo byogera binene ono yayayuya oba abagamba nti oli yatwala amasannyalaze omala okugamba nti essaati yo ate ne mpulira ng'ojejemba nti essaati yo ogitwala wa ndaba ng'omusiru nkulaba ng'omusiru bw'ogamba nti eno essaati yange ate ne mpulira ng'ongamba nti essaati yange ngitwala wa ate ogaba ogabulula ate kimenya mateeka nazze kuno omuganda woba owaddeyo oba owaddeyo. Kaakati nno nze nkubuulira kino olwaleero omulembe waliwo kye bagamba nti mpankuwe y'eŋŋombo y'abasibe. Anti baamuwa naye n'abawa. Kati amangu ddala nga waakalaba nti byembadde omanyi lwaki ki ekibeeze awali embwa mu maka g'abantu okuba birina byeryawo bwe biggwawo. Kakati Nsibambi mbwa yafuuse mbwa Nsibambi mbwa bye yali alya ku mmwe byakoze eki Kojja Nsibambi mbwa bwe yakoze ng'embwa bw'ekola bwe kiggwawo ky'oyagala oba byawodde lwaki yaggyewo bibaamu byeyawa amasanze mwe mwagaleeta bamuwa emyaka 5 aliddamu kyaliddemuko amasannyalaze galeetera abantu ate mawokota. Nedda nze muwuliriza naye anti ye bw'aba aleeta ayogera bwogezi kintu n'akireka mu bbanga. Oba ogamba abantu nti nno gundi yaleeta amasannyalaze bw'abanga omuntu omu yagaleeta ate n'agatwala kati mwabangi abagamba nimwe mwali yaleetanga mukulembeze omukulembeze w'eggwanga yagaleeta ng'omukulembeze ono yagaleeta mu kitundu kukola mirimu gye kukulaakulanya kitundu era ekitundu emirimu gye gikyalimu naye abaagatapingako mu bukyamu ge yabaggyeeko oba olinawo owakanira leeta obukakafu nange nja kuleeta obwange obukakafu nja kubuleeta anku nange nja kubuleeta obwange. Yaleeta emirimu gye nga ataddemu kye bayita mawokota clays n'aleeta amasannyalaze ne gayitamu kuba geetaaga 3 phase ne gayitamu. Bano abaatapinga ku masannyalaze ago bagamba mbu yabagyeko amasannyalaze so bagatapingako mu bukyamu n'ekitongole ky'amasannyalaze tekikkiriza muntu kumala gava eno n'otapinga ku masannyalaze. Anti obusinza ogwana omuluvu abadde akyali mubaka wa palamenti nga tabajjaako bamala muwangula n'alyoka bajjako. Bwe yakugambye nti abajjeko lwakubanga tebamuwangula bwe yagambye kakati ekirungi nti olina n'obudde mwayogedde namu wabadde omuwera ensonga zo. Nze ate obwedda mbadde simanyi nti mwabadde mwakoze eki. Singa nabadde ntegedde nti mwayogeddemu nko singa sanditawanye na kutuula wano. Sawa gwe nasibambi. Nagenze nkola research e Mawokota ku ground. Mwakoze ground research ku ground. Bw'okola research bw'ogimala okola ki? Kola report. Kati kola report gy'ojja okuzzaayo. Era gye tuli abatulaba n'atuwuliriza. Mbadde simanyi nti ekintu tekinnaba kwogerwako. Bwe kiba nga mwakoze ne research ekyo tukiveeko tugende ku. Kojja tonyiize. Nabo onyiizaawo. Samanyiira kubeera mu bantu tuba tukola gundi zino ku byakuleekaana buleekaanyi. Nze mbeera mu kunnyonnyola. Nze bwe mba nkunnyonnyola gwe n'olaba nti olukwe bwe nnyonnyola nkuwa ensonga zange nti nnyiize ng'okomaawo nga gw'ogenda n'abakola ki n'aboogera by'oyagala. Watugambye nti n'omukulembeze w'eggwanga bwe yali ajja yakyusa ebibiina biki bingi ebingi eby'enjawulo era bangi abazze bakola ki? Oba oyagala waliwo wano omwami gundi Jaberi Bidandisali. Jaberi Bidandisali yali PPP, yali mu UPC, yali mu UPC n'avaamu n'adda mu movement. Bwe yava mu movement n'akola PPP. Tekiba na buzibu bwonna kasita oba ng'olina by'okola. Waliwo wano abantu be tuzze tulaba nga baba gundi omugenzi eyali katikkiro wa Uganda Apollo Nsibambi yali wa DP. Yava mu DP n'adda mu gundi n'adda mu NRM. Mu NRM. Era agenze okufa nga wa NRM. Era tewaliwo yasabukaawo. Abantu bangi nnyo baali mu UPC, bava mu UPC n'adda mu DP, n'ava mu DP, kati waliwo ng'omwami kati olaba nga Mao olwaleero. Kati Mao waaki? Mao wa DP stroke NRM. Naye nga okuva edda n'edda Mao yali wa DP. Original. N'avaayo DP stroke NRM. Eyo tebagiyita na stroke. Eyo bagiyita leaning. Kati ffe ab'omulembe guno tugambire okuva mu luvu. Ab'omulembe guno oyinza okuba nga mutegeera ennyo okusinga bali. Kati awo bw'atali mu luvu ng'olemera bulemezi kyokola ki? Ate nze mbabuulira kino. Omanyi ebintu bino byetaagamu kye tuyita individual brilliance. Amagezi agago ku bubwo nga teweesigamye kuba bagamba nga teweesigama ku ekyo nga gw'okozesa amagezi agaki agago. Omuntu waliwo atakozesa amagezi gage. Towulira buli lw'okozesa ekintu ndi bagamba bw'agago oba togakozesa oba oli kugaba lya bagamba. Kati yali agambye bagamba tugambye ab'omulembe guno tuguyita mu luvu. Anti mmwe kitegeeza kakati mmwe mumala kwegatta okuba n'amagezi. Ab'edda mwaka muli baluvu nnyo temuli bangu. Tetuli bangu era ky'ova olaba nti mmwe bye mukola eby'amagezi. Musalaasala eddiiro mutulyamu abantu abakulu abadde bano abaana abato ekyokulabirako ate kati mumusala. Abantu abakulu tebamala omuntu kati nkubuulira olwaleero bw'osanga ng'omuntu asomyeko ng'alwana ng'alina gw'alwana naye omanyanga nti yategeera ekyo. Togambanga nti omusajja yasoma gw'olwana omulekanga n'alwana kubanga ye yaba ategeera ekimulwanya kuba yagisoma. Bw'ataasoma gw'otateekwa kukola ki? Kakati abaleero omuntu omukulu bw'aba alina ky'akoze aba akikoze akyetegerezza olw'ensonga nti omuntu akiraba n'akisengejja. Njagala kugamba nti kumpi bannamateeka bonna bali mu Uganda. Yinza kale ka nkigambe nti half y'abannamateeka abali mu Uganda Nsibambi y'abasomeseza. Half y'abalamuzi abali mu Uganda Nsibambi y'abasomeseza. Abo kati bw'abeera ng'asobola gw'atalina ky'omanyi ku mateeka na nsi bw'etambula bw'akyuka ye n'akulaga kino gwe n'osigala ng'oyirana ye takufaako. Era ky'ova olaba mmwe abantu nga eyanza n'okuba n'amagezi agasomesa naye nga amagezi gano amazaale temuli. Anti ate kati bino ebintu byakula bulungi nnyo. Manyi waliwo ekintu tosobola kwambala mpale n'ekutuuka mu kiwato nga tolina kiwato. Kizibu nnyo okusoma n'otegeera amateeka n'ogasomesa ng'ate tolina magezi mazaale, kubanga amagezi amazaale ge gategeera bye bakusomesa. Olwo n'oyo akyogedde naye ate ntali kumubala ng'akatunda akakalu. Ankonyiga. So mu byonna kye nkugamba nti oli bw'abanga agonzemu ku lulimi omuntu ye bw'abanga asobola okulaba, kubanga sirowooza nti ebikwatagana n'amateeka nakya Bimulema okutaputa aba abitegeera. Naye wasalirawo omutima gwe nagamba, naye kakati okusinziira ku kyendaba kino kyekisaana. Naye kojja, tekitanyira kubuusa maaso. Ona enjogera egamba nti si buli mukadde nti ategeera. Naye anti ate era bwe kiba bwe kityo, ate si buli muto gyakula n'amagezi, kubanga okutegeera si munnyo nti buli muwaka gubeeramu. Ate era njagala kukutegeeza nti bwe batonda abantu emitwalo eba 10, mubeeramu abategeera basatu. Mwe abatategeera mwe temuva mulaba nti mututawaanya. Kojja, kiwanga kyakulabirako oba kyotegeeza? Nkuwa ekyokulabirako. Gwe tolaba kampuni nga Mukwano? Mukwano omu ye yagikola, ekozesa abantu 400,000. Kati olaba omuntu omu yabategeerera. Kakati kyemuva mulaba nti era naye ne bano bakozesa bajja nga balina bye bategeera. Anti gwe oba totegeera. Ate naye abaabo yeetaaga. Katolaba nga Museveni waali olwaleero? Kati yategeera NRM yonna, era kati Museveni n'agira bw'ati, olaba byonna bwe biyiika. Alina ba advisor. Ah! Kulufiga waali. Olaba kakati nze nange sikudda webali tebakugamba nti okubeera advisor nti oba otegeera okusinga ani. Mu ekyo kyaba akulondedde oba otegeera okusinga. Kati gwe kyonnyonnyola oba bwe kiri? Nze kyendowooza. Tetugendera ku ndowooza yo, kubanga eyiyo teri gundi classified. Okutuma okufuna omuntu advisor mu kintu kitegeeza olw'okuba nkwasaganya ebingi, ono kanfunire kanyambeko mweno department. Nze munange bwaffe tuli omanyi okufuna advisor nga wa P4, n'ofuna n'advisor nga wa P1 nga ya advisinga. Olumba lwa advisor wa president. Nze nkugamba kintu kyenyinza. Aba P4 simanyi abana gyebona baziddaabo. Baliko olw'okuba temusobola kuanalyzinga bintu byammwe, oli kyayogera kyemugjamu amakulu, so singa ojja amakulu ogajja mu kyoyogedde. Naye nze nkuwa ebyokulabirako nti kati gwe oyinza okuddira omuntu nga advisor wo, eh? Ng'ate gwe omusinga obugezi. Kati mbulirayo olunaku lwojjukirayo lwewali otegeddeko nga pulezidenti ayise ba advisor be bamuwe ku magezi. Nga bwenkulaba bwenyinza okugamba kino, pulezidenti alonda vice president n'amuteeka wali. Mbuulirayo olunaku lwe yagambye nti kati vice president yafuga, pulezidenti alina gye yalaze. Twakyako ono jjujuzi nabbanja n'atuvugamu ennaku nga zaali 4 neyeewala mbu entebe ewooma. Mukwana nti mbadde ŋŋamba vice president, tenagambye nti mulandukira ku bye mutayogedde. Oyo sebo prime minister, nkugamba nti bwoba mwanalizinge ng'osinziira ku kintu kyotegedde. Kati njogedde vice president, sigambye eki prime minister, kuba prime minister yabeera different. Kojja, ekizibu ky'olina olowooza nti buli kimu okitegeera. Si kulowooza. Tokkiriza. Nze waliyo nzikiriziganya kyosobola okutegeeza. Nze nzikiriziganya n'omuntu ng'ayogera kyamagezi bw'aba anaŋŋamba nti kino bwe kiti. Kati kankuwa Era nze ekyamagezi. sirinaako kye mmanyi. Kati Sibyogera. kankubuulize ekyamagezi. Tondaba wano, njagala mala kunnyonnyola kino. Nze wali ompulidde nga njogera ku by'abasawo, kuba sibitegeera, sibimanyi. Olonekana akabasiraamu kabaseeka kogambye. Nkugambye nti bajja nze kukatereeza. Soogera ku kyesikola kino. Bw'owulira nkyogerako era nga naawe omanyi kyombuuzizza, Kati omanya nti wakimbuuzizza lwakuba nkikola ki. Aha, kati awo wenzija mu magezi, njagala otegere kino manyi ne gwozadde akubira engoma. Nze nozi nze tasobola ginkubira. Era bw'obanga oyagala ginkubira ng'ate nakuzaala, totawaana. Nazze kuno nga bakuwewa munno. Kojja, njagala gwozadde manyi nti akubira engoma nozi. Tasobola. Wa wano wenzija, mufuti oba seeka gwobadde ogamba asobola okulambika mu byeddiini, okimanyi asobola okuba nga teyasoma kutuuka ku level gye wasomerako gwe. Aba nsinga. Aa, ŋŋamba ki ekisoboka? Mukwano, nkugamba kino, kyenvudde nkugamba nti siri mumanyi ku ekyo, nenkujuliza ki abamanyi. Olwo oyo yaba nsinga omumanyi. Nze sinnyonnyola kyesikola kino. Kyotamanyi. Ŋŋenderera nnyo interviews zetukoze naawe. Buli kyombuuza ngagamba nti aa, ekyo sikukikola kino. Sikimanyi. Soogera ku kyesimanyi. Aha. Soogera kyambu. Kati kojja, we nkugambidde nti oli asobola okujja nga amanyi ekyo, yesu omusinga obuyivu, omusinga research, naye nga amanyi ako akatono Ng'amanyi. kotamanyi. Ng'amanyi kati nze nkugambye, nze si nze njogera ku ebyo. Katugeze. Nze soogera, ate nze siri muyivu. Kati kojja tugeze, Nkuwa ekyakulabirako. Bwe nali nkubuuza lumu ebikwatagana mu lubiri, ensengeka yaabyo, obukulembeze bwabyo, kino ŋŋamba, waliyo omwogezi waabyo. Ojja kwisanga ng'oyo gw'ojuliza asobola obisengeka nga bwe tubyagala, ng'ate si muyivu nnyo okukinkana ggwe, wabula amanyi kiri. Mukwano, kati ekyo nali mukyemba ntegeeza, ŋŋamba bwe nti Nze obuyivu bwendiko oba obuyivu obumanyi bwoli bw'aba alina kiringa bwolaba omukulu w'ekika tekimwetaagisa kubanga alina university oba PhD oba ki. Awo wenyini. Wabula kyekyetaagisa kiri kimu nti obuyivu tekitegeeza kuba na PhD. Yes. Kyetaagisa kuba nti ekyo wakiyiga n'okikenga. Kakati kojja. Kakati obumanyi okyobola omukulu w'ekika nga gwe twebuuzaako ku byonna byonna yaba abikola ki? Yaba abimanyi. Nze era bw'ombuuliza wano ebyekye nkugamba nti ebyo sibikola ki? Tobimanyi. Byemmanyi byokka bye nkugamba nti ebyo tujja kugenda kukirimu. Kati awo okkiriza nti gw'ozaala akubira engoma n'ozina? Tagigira. Okola omukulu w'ekika yandibadde ng'akulira. Yandibadde abuuza bano aba wansi. Akulira oyinza okusanga headmaster ng'abuuza abaana nti tukole tutya okutambuza essomero. Sibasobola okujja. Headboy sooka ojje. Why? Smartphone ennaku zo bagamba ku TikTok. Ekyo kirala ki ky'oyogera? Kyeŋŋamba osobola okusanga headmaster essomero likyankalanye ku headmaster ng'abuuza abaana nti bannaye nkoze nti essomero litereeza. Kati kojja wa wano wensi. Kakati nze kye mbagamba nti president tebusobola kukya ku makya. Kojja wulira ayise Kenzo. Amuwabuleku. Oli artist. Abisa bwe banne ennyimba ezifulumisa zino nga zaabwemu tukikole tutya? Ayise artist amanyi Kenzo amanye nnyo. Oba oli gw'olowooza nti amulonda kuba amanyi nnyo oba amulonda kuba gw'ayagadde. Kakati nkubuulira kino bwe yabalonda abakwatagana n'ebyo era walabyeko wano nga ono Bebe Cool atomeregana ne Kenzo bali mu lutalo kubanga be baalonda si ki kuba baali babalonda babaagadde ng'ate bwe batomeregana ne Ragadi buli omu nga bali mu kintu kimu. Kakati nze awo nkugambira nti nze kye simanyi sikikola kino. Kati oli agenda n'ayogera ekintu nga omu amanyi nti yamanyi akimanyi, n'ono agamba nti akimanyi, n'oli ng'agamba nti akimanyi, bali basatu ne batomerega. Nze kati awo naggwe nkugambira nti ekyo wakirina abamanyi baakyo. Wali obimbuuzizaako ebyo nembaako gye mbikunyonnyolamu. Byemmanyi byokka byennyinnyonnyola. Wala president afunayoko abantu mu sectors obwo obutototo abeebuuzengako. Ate era ogenda okukakkana nga nabo abateekawo ng'alaba bapaala baleme kukola ki? Kubula. Era okakkana nga yabatuula waliwo olunaku lwonna lwonna lwe batuula ne bamugamba nti eno eripooti yetu batuleetereyo lipooti bbiri ze baakakola mu myaka gye bamazeeko. Advisor full figure gye yatwala nti yeeno. Omwaka bwe gugwako mukola lipooti. Wabeeko lipooti ze baleese. Era kijja kizuula nga be baliko advisor alina bangi. Sikigaana. Era bazze bakola ebintu. Era ate nkugambira wano. Okusinziira nze ku bwendaba ebintu. Ekiseera kijja kutuuka. Nga bwe muba mutambula ku kkubo buli lw'oyisa abantu 10 waliwo advisor. Ate era mubeera mutambula. Okwata ku street wali awo advisor wali. Mubenga mugira nga osange nga waliwo RCC. Buli kizimbe bakiwa RCC. Kituuke gojja kutuuka ekise olaba kati kyatuuka ekiseera nga nti erubaga waliyo RDC. Ekindi waliyo RDC. Ne division zaafuna ba RDC. Mujja kutuuka ekiseera nga ekyo byeno byenkugamba nabyo waliwo byene byenayogerako mu 2025 nga 2024 nga guggwako nti tubuzaako katono nnyo abavubuka babe nga ye target ya buli kibi kikoloberwa ekikolebwa nga batunuulira muvubuka. Kati ebulayo ebbanga ttono nnyo enguudo engeri gye zigenda zifunda nga buli mmotoka ejja erina akagombe olw'okubanga be babuwa beeyongera buli lukya kuba buli abagwa bwe bamuwa emmotoka ennene nga balina ekifo bamutadde bamuwa emmotoka ezimuwerekera n'obugombe. Tujja kwekanga nga otambula mu takisi emu ng'emmotoka ez'obugombe ziri asatu. Nga bulijjo oyise eriko akagombe. Olina otambula nga mba ova bwayise n'otuuka e Kampala nga tosanze emmotoka 5 za bugombe. Awo. Ebigambo omanyi tera kwogera. Anti kati kojja gw'ova eri ewala kirabika gw'oziyisa nnyo zingi awo n'oziraba. Olwawo ziraba kubanga nti tewaliiwo era n'abo bennyini ababufuuwa mu Kampala baba tebalina we balaga. Babajja mu byalo. Balina okugenda ewaabwe. Wali olabyeko omuntu avuga ng'agenda ku Owino ng'ataddeko obugombe avuga agenda mu kikuubo. Tasobola kuvuga. Alina kubanga ava eri mu kyalo. Wali omulabyeko ng'avuga ayolekera Arua Park. Tugenda ku highways kuba ze zigenda gye balaga gye babeera. Ebyo nabyo byetaaga abamanyi bokka abagezi bokka. Tosobola okamanya. Kojja, ojja waliwo engeri gy'oddamu ebintu. Abayicu abaitonotono babyesonyiwe. Anti kati waliwo intelligent quotient. Kati bw'eba nga njabayaba, mulimu ebintu by'otajja kutegeera. Kyekyo oli kyeyagamba nti yakyala awantu n'asanga nga endogoyi nenankani nga ziseka, endogoyi nga ziseka, nga gundi manya obuno buheya nga buseka, n'ebinyonyi na biki byonna nga biseka, bibuuka gemulenja n'abituna, nagamba ti nga buli buseka nti "Eh, birina biki bisanyudde." Omuntu y'omu n'addayo enkeera, yasanga nga endogoyi yeeseka. Oli nabuuza nti jjo nazze nga biri byebiseka, ate kati akati nze eno yeseka. Ne bagamba nti emanye eno endogoyi yakategeera bali kye baaseka jjo. Olwokuba bali kye bali basekera, Eh, ye kitegedde. yakitegeerako ayi cwenjabayaba, ye yali akakitegera awo wona, yali afumiitiriza n'amala olunaku lulamba, ekiro kiramba. Kekali akamukwano gwa Amini ke baŋŋamba nti yatuulanga nga bamukolako bukonya okuseka. Ayi, Amin. ah, ah, ebyo babyogera bwogezi. Ekikulu ndi mmwe, era kye nabagambye, kati gwe wamulabako alekuba mukoneko. Nkozesezza mbu. Mbu kigambibwa. Anti kati nze nakugambye nti nze era ne bw'obanga oli nange ku ppano oba tuli wantu wonna, toŋŋamba nga ndi baŋŋambye. Ekyo kinyiiza nnyo kukuba n'oluyi. Nze njagala muntu ayogera bintu kyeyakola ki tobola buli lwenkumba kati kwamiini. Kati kojja, bw'onyumiza n'ekitegeera, nze nnyonnyole nti oli Tewali nsonga ekunyumisisa kintu ky'otalaba. Sina Olwokuba kunyumya. lugambo. Muyite omunyumize. Omuyita bwomugamba nti gundi ye yaŋŋamba bw'ati, you refer. No, credit yange mba njagala nze yakubuulidde. Kiringa bw'oba owandiisa emizannyo. Sajja. It's like this, waliwo story, wasoma amawulire? Eh, nagasoma. Bw'osoma story oyinza obutateekako ani awandiise story. Era omuteeka. Singa oli kati gwe tolaba nti tugenze tulina kye tubadde tutunuulira, n'ogamba nti eno thumbnail yange, credit yo oba ogyagala. Kati nze ako kabagezi nako bokka. Gavumenti nekikuwa omulimu gwe omugezi, kojja. Nedda, nze siri N'ogiyambako nze gitegeera. ebyange nze sobola kutegeerera gavumenti lwa nsonga nti bw'otegeera, bw'oba n'amagezi n'otekola nga bwe birina okukolebwa, gwoba omubi, kuba abasingamu tebabimanyi. Bwegenderera ng'oyogera Bw'otegeera ennyo, n'obeera mu bantu, gwe tebakwagala. Kyova olaba nti nammwe mulaba nga nze mukyamu, kujjako ng'otegeera nnyo ng'ogamba nti naye omusajja mutuufu. Era abategeera ennyo ojja kulaba ku gundi yo, ku channel yo, nga bakugamba Bakumira ye musajja. Ee. Naye abasigadde olwokuba oli agenda nabagamba nti bwe tewulirayo omusajja omujega, abajega abamu nga bawoza Bobi ayogera ati yali atukoledde ki, n'olaba embwa eziwedde emirimu. Nti omuntu atabeerangako na central bank gyagikira, atalina kye yali abaddeko ndi yakirina. Temuwanga na mutebe nti afuge. Kati mwali mwagala bakolere ki? Muba mubanja biki Bw'ayogera ddala? wamukolera ki? Awo Ali mutuufu awo Era kojja. bakugamba nti omuntu okujja okuvuganya alina kuba ku byakoledde eggwanga. Bwe nkubuuza nti oyo gwe gwe weesibako bwe yali ajja mu buyinza yali yakukolera ki, oddamu ki? Kiki yali alaga ensi nti kino? Awo abamu bwe bataagalira njogere nti njogera ki. Amazi omuntu ayogera ebirungi kiringa muntu akola muntu mulimu efficiently, abakozi baawo wagukolera tebamwagala. Era owulira Bona agenda bamukiriza. najja namugamba ndi wandigiridde nsayiningira wano zino miliyoni 30, N'agamba, nazireeta wiiki ejja, nagamba nti Tetukola Soboka. bwe tutyo. Oli nga terya kigundi kisibu. Olugezi. Kigambe kikole kisibu kigaana. Abantu tebaagala muntu mugezi, tebaagala ki, bonna abantu baagala kubanga basiru. Balina kuba basiru. Ya. Kale nkujjukiza baganda bange aba Focus Event Services, bagamba nti beyune bakwatire omukolo gwo, bakuwe service ezikola omukolo zonna nga bwe zirina okubeera. Bwevaayo vuyo ogambe nze nina okukyala, nze nina embaga, nina okwanjula, kabajeti kange kaakano, babe nga bakukolera omukolo gwo nga bwe gulina Basobola okubeera. okukolera omukolo gwo naawe wenyini nyini n'okukkiriza nti abasajja bakola, kubanga oyinza obawa bajeti ya 20,000, nobakwasa 20,000 nti munkolera omukolo, ne bakolera omukolo ne bagutegeka ne guggwa ne gunyuma, abantu ne bakkiriza nti omusajja yakoze omukolo, ne bakuddiza balance wa 9,000. Mazima. Kale, Ne bagamba kano kasigaddewo. Balance owuuyo. Zasigaddewo. Eh, Kati gwolaba oba bize ekyo nze Anti alabika alabika. Ne bannaffe aba Focus Family kikesa bagamba mwaka guno 2026, ojja lyodde ogambye ogenda kuteeka ssente mu nkoko, bakuyambako okuyigiriza okuyigula akako okuva kato paka ku wiiki Naye 6. abo bagundi Enkoko bagambye enkoko yange. Enkoko bagenda gikolako, enkoko ebeera ne kilo 3 mu wiiki 6, so beekwate babe nga bakunonyako. So nga ate tusiimye baganda baffe aba Bicycle Kick. Eyo. Bicycle kick ejja kukuyamba gwe alina amaka agataataagana, amaka agayuugayuuga, ng'olwokuba nti totuukiriza buvunaanyizibwa bwa musajja mufumbo, totuukiriza ŋŋendo zoteekwa kugendako. Olugendo bagambye nti lwa mayiro 10, ate gwe ogendako mayiro 2. Otandika okukekema. Otandika kuwejjawejja. Oli wabuuliza nti embaata eweekeera ki ng'ate esiiba enywa mazzi? Kale kyenva nkugamba nti genda bugenzi mu ssimu yo, ekula kuba enamba 0752 4 3 2, ojja kuba ng'ofuna, ojja kufuna bicycle kick etandika okuba zivoli ziri. Wewala amannya gano wammanga: Lugojamye, Nsidikanjako, tamalaako. Newakira ku ddyo sisobola oyo ennyo. Nga bicycle kick weeri. Nakozesa bicycle kick, ajja kuba nga akolera buli kimu. Oyite ku bantu bakusongemu yoyo. Yoyo. Azikuba. Byali biganye n'agira, ajja kuba nga Ng'obattira mu Tetuyinza sukka wano. Mubadde bale balungi kuva gye twatandikidde mpaka wano. For now, bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi.